Awo olwatuuka wammese aba ayitaayita kwe kulaba ekita ekijjudde kasooli n'agamba nti Katonda nga njagala kammukuliire Mungu anaapata baali. Wammese yayimirira waggulu ku kita n'atandika okulya mpeke ku mpeke, yalya n'alya okutuuka kasooli lwe yaggwaawo. Bwe yamaliriza okulya yeekanga nnyo ate okulaba ng'ali wansi munda mu kita. Yatandika okuwalampa afulume, kyokka olw'okuba yali akkuse nnyo omukkuto gwali tegumusobozesa kuwalampa. Wammese yeegamba kanninde omukkuto gukke amaanyi gadde n'awalampa ŋŋende. Munnange omukkuto bwe gwamuggwaako Wammese yaddamu n'agezaako okuwalampa, kyokka ng'ekita kiseerera nnyo. Yagezaako n'agezaako kyokka nga byonna akootakoota mu gaalumonde. Ekita kyamulema okufuluma. Ennaku bwe zaayita Wammese yali akkuse, yatandika okulumwa enjala. Enjala yaluma Wammese n'atandika okwejjusa ekyali kimuliisizza kasooli yenna, kubanga singa yalyako katono yalibadde tali munda mu kita obudde obwo. Munnange bwe waayita akabanga Wammese enjala yamuttira munda mu kita bwe yalemwa okufuluma. Ekyokuyiga mu mboozi eno kiri nti omulugube guleetedde bangi obuzibu obutoogerekeka. Kale tugwewalenga tuleme okuba nga Wammese ogw'okulya bwe gwasuula mu kita munda. Emboozi eno ewagiddwa Mwami Bbanda Kabaalu.